okwanjula nembaga kukutuusibwako City Bridals Kukamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothingness. Baby, wankube nyanda, wankube sa sigino, mundeli munda, ndi onkube sa sigino, Nkaniriza nyo mkwane ku Delta TV tukole, eno ye program yo, okwanjula nembaga. Elanga bulijjo, mbera waneno ku Malakai Ecolodge, nga kuluno, nzizeke no ku poolside. Era bojano ku Malakai Ecolodge, no sulawo, osobola okujja n'owuga, swimming pool yabwe nungi nyo, era wano wenkozeki, wentudde ekitende. Malakai Ecolodge, yagambye nti gw'omulabi wa Delta TV, bw'obeera ng'olaba program okwanjula nembaga, ng'era omanyi ku bikwatagana ku Malakai Ecolodge, jangu mukwano booking, mu kaseera kano, aka Valentine bajja kubeera nga bakusalirako 10% discount Malakai Ecolodge ekikoledde jangu n'omwagalwawo ojja booking table wajja kubeerawo live band ku Valentine's Day nakubuuzizaako kansibira oli bulungi amanya gange bampita Sharita mazima wanvu era nze nga bolaabwe nfananye nyambazibwa Sharita's Bridal World. Sharita's Bridal World yansibye enviiri ne nkolako makeup ne nyambaza gomesi Sharita's Bridal World tutegeka omukolo gwo gwonna mu lunaku lumu tusomesa abaana abaagala okuyiga enviiri na utanikila kumitualo kumi. Tulina video nebifananyi tulina gomesi, cake, decoration, badije, kwa gabuli cha mikolo, ochisanga ku Bridal World Kunkuruma Road, Air Sharita, Kunkuruma Road, wakoma itimibachita Sal Complex. It's a bridal supermarket. Negama mkwane ngatozo, zija wakato, sales center. Kato sales center, ali Capital Shoppers Arcade, wali kumpi ni Nana Center. Kato achari wonyo. Mkwano, City Bridals, ateye wakabinye wishitu kamu gauni, alina gauni ze nyunji, changing dresses, ebirungi, maids dresses upangisayo gauni yemu akwenda ko dresses za bwerere ali wali eri ku Kamukamu Plaza Entebbe Road eduka namba GF34 atenga yakoze ne tabye eddala eri wali eri ku California Plaza City Bridals wa Kabinyo amazi go ino kwera ngo nyo mu kasera kana ko musana tokiriza January okimanya abera wa musana tokiriza kala kala no bulago ne bukala uzuzuro na ne resika wena no beranga tola bikabulundi ne resika kizigo ngate chinyikira oina kwera ngo nyo bunyu mazi ne mazi ki Hillwater, Hillwater, Purity, nothing less. Mukasera kano mkwano kugama kujukizako Sunday wede, twaine mikolo jafejo. Mbili tuagenda fena e Dubai, twaine tuagenda fena e London. Ola wawe tutambula febi. Katirairo tugenda tambuli na mu Uganda. Nga tugenda soke lako e Kasanga, titumari tugende fena e Rukaya. Nge bifana nyibu vidaba mkwano. Kakati no tugenda soke la Kasangati, gire Kasangati tugenda mumakago mwami. Chitenda, Bob Tom, nga yazala kachala kalunji, kaine mpisa, keru, kapotebo, omu wangu zoyo, yevuli yaba Christine, nga ya wangu de, omu wamiwe, kwa mazena ya kabanga, ya mwami Nsimbi, Isaac, Nsimbi agaba buchanga mfuna Christine, buchanga mfuna Tina, ebi ntubita ambula, sente zimpita abutubitabi, abo mkasanga tibo, naba antegela, mkolo gwasi today, umchala mami namboze, na atubulida, na abulida abami, ingiri umchala jaino kweisamu, na umwami ingiri joino kweisamu umchala, yo umchala, kole bwako Sharita's Bridal World Saloon Section faba mkoze kenvili ne makeup ni gomise ya sose faba jumamaza fefeka bwe ya tambula abali waina ka green yako kiali ya agar ufulu miramu mwami ne ya sanyukide nyo mkolo abayimbi balese banji mikolo abesente balese nyingi ebirabo balese binji no mtualo bagwa deo Delta TV ya singo basanyusa na weja kusanyusa ngeze kumukologo leka tulewo mkologo nu abantu weka sangati mwena mbagala nye cheers. Mukana nkwaniriza nyo ku Delta TV tukole era nga tuli mu ssaawa yaffe n'esooka nga tutandise mu maka gye bazaala omukyala ono buli aba Christine nanga saloon yalonze ya Sharita's Bridal World Chenevo za, kwa mpabichi, kemi chusa
sa Banya basa jamala lande viva nyumya Viva bimbo wa ando osa kwe Damu asa wankola bicha bange wankola bichi ya kwe Enambuza wandisa bichi ya ze Ebyantamnyabali abanchi Zitio ni decoration wawe na hiye bade mulonji dala Iranga basinze esiro kuliteka kuludara wako Kolo kuatanise na sala ngira mugole ya bademu ngabali mu miseyo ampita mango kumweyu naye ebazi jukizo kwa gala kwe anjagala yesu anjagala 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 ngachitalo kunjakala balala Nga tato toyo guwaba dena ye. Nga gamba mwe mwete geneza. Ndabye nga nsani dokuchu samu. Elali vadembe ye. Bible tegana ne kanisa tegana ne guanga tedigana. Kubango mtu ayanjuro yo guwaya gala. Elaga tibwano yo mkanisa guwajizechi guwaya gala. Toi nza kujawa mwawu. Nga mama nze fumbi dawa ne miaka habiti meta nunga kati ndale te waka kati. Akwete geneza. Nebo yete geneza siyani. Ngate muzira musiani siye uwe uwe yono abako batu se kubana obabera ku mpimpi bana bakuchalo bakula bonna ha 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 bate tata yasindi sabasawo okujukke mabako wali mwemti wali mutona ke simanyi na chembibera Abasawo kabamaliriza okugema bako baze ne babulira tata kuchiche basanze mu bagenyi abaze Abana bange bapereka abasawo banange Abaage chimu Bengala abana bamuse Mwebalo omulimu gwenna batumye okukola gugenze kutya Tumaririza tata. Tuchuwe ingalo. Ocho. Akubata. Ii. Katotu remelewe. Ate chichie chitu useo. Tata mwate momu ratomu. Ii. Na yemu yi nyo nyo nyo. To nyo nyo sanyo ya chasi nzokubomu yi. Wanji. Chango wetuwa mwase. Yesevo. Oluo mkulu wensongeno. Ee. Zingenda kukakuli ya Buganda. Iye. Yeah. Mwanyi na zasigare wa guru. Tumuteke kwa solido tuwake. Afuke chukando cha masanyalaze. Iye. Chitange. Yes, sebo. Kutuwani wafe mulidara wa chitafe mgenzi mchivi. Eh. Kwa hitu inoru chiko. Ngoro wa family. Mgenzi kwa yogera po. Yes, sebo. Iwa muinga wa fanyo. Muna anga te takatu ina. Hey, baba. Mjire. Jile baba. Tula laita nisa ukupu wa tutu kama angu tulikuume liye vidya. Eh, mwatu. Katigenda mma. Habla fia tuga abja sango kubizo uchiko. Iye. Yeah. Tewe tuna yanje nsongenu. Eh. Tuga nisawa kusenga nava. Iye, aliwa. Nava anjula. Eh. Guma na yotu. Kwe tuga amba antu wali tutesa. Eh. Ye njini nga tubuli anga wali salako wano. Mm. Tata vya tuga amba. Okay. Tuna watu anje vigambe vina ya jakubanga dala. Ina miliango nga vogambi. Mm. Ati ya tuga amba ati nisa sija kuita mbialo vyedi. Ebyao. Ebyen soba. Eh. Natugamba aja kubera no kumpi micha salo salo zone. Eh. Esebo. Uwano. Wow. Bagenze straight mu nyumba okusobola okuzaalibwa. Yenteka teka je bakoze simbi kubera omwana omulenzi tazaalibwa mu kidaala. Get up.
director webali nyo mpindi fama ila denyo wa siru ya desiga siru kandu siru siru ila denyo wa siru kandu Mukuzaalibwa muno senga we yatulagidde omwami ne batta omukago ne bagabula n'ekyemisana. Wange omwekisi w'omukugu iye Christine Bulyaba. Koko namba Wajira mukasera katufu,
kubana tukeka bambi kuboba mga woli wani matunde wa kuwa wame wame ni wana nyaki watu senga ya fulumizi omwami ya badomu zari uluva nyuma na mulaga eri abantu mu nyumba iyo ye omulungi wangono eh bamaze okumuzaala zengalo zaudiyesi batukango bubawo kulwani era bannange abatuze bekitegombwa gita nanga bo mwenna nabo mikwano mwenna abali wano ono ye mwami waffe kulwo musebe yi wange muwala wange ye kulisini bulyaba Yamanyi bwanyo Mkulu gwatandise mu butongole n'oluyimba lw'eggwanga wamu n'essaala Ulolensi zonna Twesimye nnyo Twesimye nnyo Olwa Buganda yaffe Ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe Tuchiko menga Tukwebaza okutuuka ku lunaku luno olwe twalinda Mukama Katonda bwe yatusindikira moyo mutuukirivu Abaana bano basobole okubeera bonna Tuteseze ebiteeso byonna Basobole n'okutuuka mu kugattibwa empeta Era basobole okutuuka n'emyaka nga ataano Amina Amina Olw'ekitiibwa kya Buganda n'ekitiibwa ky'omukolo guno Mukama Katonda tuwa amaanyi n'okuteesa nga ffena tugamba nti weewaawo weewaawo. Abaana b'awaka oluno ne bayitibwa okujja okubuuza mijje egy'enjawulo gyazze era nga gyabadde musanyufu ddala. Twesimye nnyo okubalaba ko basebo.
abafe Satu, siri, emu, kakingi Sanso para wabatse Wamu nafe wase Elade wase Elade nye wase Mpulikama kubo wase Hali katuoni nga tutujidefe mbenzi Sanso para wabanyawo Elade banyabo Elade basebo Mukulikama kubo banyabo Ochalabo okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals Kukamukamu Plaza Ne Hillwater Purity Nothing Less